bibiri nga mubinziriramu ebisi Karo anange ukofira Karo ala ni gambi genda bawa atenda gewa Chris Chris Nedda Sebo Sebo mbasanze mwe kuba bupeke peke n'obukisikisi ala ni gambi bawa Chris namwe ogera business wanji ogera business nemukimanyita abantu babaagala ebyaddala bagala abantu abakoze ensobi ndeka amuvire kalo tuula ala ni gambi genda sia Uncle Chris kalo tuula Uncle Chris so Chris who yadduse Chris adduse Karo ogera business nayo tuli kubindeka ala wamma Karo how are you I'm okay, how are you? Muli bulungi Ndi bulungi Chris alazewa naye ovanga wetugwangako onani Karo ate mwena mwambadde black ne munyuma alani mikolo jaddi ani alese alani we Nanja afubutse endabiddawo misi nze bulwenda ba Chris naawe mba nina okubaawo nga lipstick aweddeko ina magezi majeva nedda Karo lipstick aweddeko majeva the sesiga lipstick by them kandabe mbana lip gloss ye aweddeko nze manye ebimwajo wegibeera nga tepolitwa wagira badigwe sagana kutasa boya kubanga Rose gwawolereza njagala mutunulye nga sanda gambo ala nindeka please nga lipstick alinga gwe bava okukombako amaka kwene gwende lip gloss mpereza muwayongereko kutwalo teweekomba kwata kale bambize ndi chai nayo ntawana yongerako kuba ensonga nze nkulabudde nno ojjatuuka ewaka babikubuuze ani ambuuza nyinimu ani tumizango naye mama amate tunali okuva jjo